Ajati Rema, Aji Rema. Yeah. Kamera za mutangazana, za mutangazana. Akasusunga kakarana, kakarana, kalina kalandarana. Wano mu Afrika bantu baina inferior complex ne color blindness. Kizibu nnyo. Nyo. Omukazi obeera ono omukkiriza tajja kweyirusa. Ng'atambulira mu matala. Tasobola kuteeyerusa. Bonna ne woddayo n'olaba ebifaananyi byabwe. Tasobola atlisti akwatakwata muko. Ne wootunuulira ebifaananyi bya maama solo. Nabibaleetera ne nga bw'ojja olaba ebifaananyi okuva emabega bijja bikyuka kompulekisi mpola. Nagamba filuta, simanyi kamera, erabika layiti. Naye ng'abawala bonna era abeeyerusa bamaliriza be bawangudde. Kubanga n'abateeyerusa era wajja okukulabako era alina okukola make up amufuuleko kala wane y'omutwe nti njawulo kuyaawa ku yeeno mukigenderedde. Nti yes, nti sindi teyeyerusa. Aha, na yera sindi wano mu face. Taiza kuwa sindi yenyini. Isi sindi yeke sindi example. Bonda. Bonda wa teyeyerusa na yera wano. Wano. Era ino leta, taiza leta make up. Lidia Jasmine yeka. Na yera Lidia Jasmine wayamba deko. Yera ni mamulama. Sima imu duga vunyo. African men are still colorblind. Bacha ina belief abazungu baba tula munyo mbogo babiliwi nga omukazi omweru yetala yowaka kati abakazi tasa kukoma kolachi kwe Yerusa. Na ya ajirema amagulunga mwaga kubye nyo. But when you look closely osobolo labe bigere bya Rema byonna bina complex age. Yemu. Na ye langa wenkugambi. Nti nabo benyini. Ayizo wana yote yeyerusa. Na ye wanafuba nara la ntila make up amufura wachi. Mweru. Okweyelusa tekusola kuva mu bantu ba Afrika. No. Even Jamaicans. They can't. Congolese. They can't. Kubanga abazungu bakutekera mu ebintu byonna ebiraga nti black. Si kintu kirungi. Bwe bafa wofiirwa nti mwambale black. We mwogera ku bintu ghost era ghost bakulaganga ya black. Ekintu kyonna ekitiisa bakulaga kijira mu dark. Kati ne bakukolera nti era omuzimu go gwe gubeera n'enviiri enjeru simanyi omusambwa. Ebyo byonna ebikuleetera okulowooza nti omuddugavu mu byabazungu baabiteekawo. Sike ya kulo teyinza banjeru eba ya black. Bakulaga nti ensi wegwamu black ebamu darkness naffe ne tukikkiriza ne twepalawudde omuntu olufa naye n'azunga ne black sibikkiriza era nze kufiirwa nyambalira ddala white saa kumanyira ne batuteekamu birifu z'ekisiru abaana ne bakula nga bamanyi black si kyekintu ekyolina okuba proud of tebasobola n'agenda okubikulira enkwawa nga yonna ya black. Eno mugongo mweru, eno obugere bukonye, obugalo buganye, bawa waliza buli sawa. Kwesi bakugune. They can't believe. Nti omukazi omudduka, Maria mundagire mulabe. Yes. Mulabe, Colivia nakakande kalabe. Naye babbelieving ati omukazi omweru. Omukazi omweru. Kyekisambi ekyeru kyalaga wala. Mutawulawo kumakya. Jalla jalalu odambulirye emirundi egi lwaki sambi kyokka buli woba osituka ne kibanga ekyesiiga ebizigulwa kanjiddemu awo baawamba but puresha y'abasajja ba Afirika yereetera abantu okubanga buli ssaawa beetegako akazigo omukazi waabeera mu mataala takkiriza nti weti wendi olaba n'abeeru nga zali. Shiba, spice, rola banga na baba janga fi, te jakomo kula, jakomo kizat, baba kizat yoweru we mulunguka, ne waba mweru naturally, kasta kula kula muat,
ndeka neiseko kazigo mama. Ne nonga mkwano ajati ofachi. Ajo inaba ajati baba. Badiri. Oli agenza atendereza ne munne tuli ba Luganda twafu inaba ajati baba. Badiri. Naye atate ajira chafu ba. Amatala. Wanji. Hey. Yes. Kenza agenza agamaga wali Buganda wamza. Yes. Aji nabanga ine byu maybe. E gali zonna zezimu ate bafaanagana. Samwe yabafaanagana. Kati yabalunga n'abasawa mu bwati. Era omulaba weiti yeyo aye namugamba duke n'agaana naye kati namulabye omusipi agusibire eno. Aji. Naye ng'abaana bali ku bigere bagamba yes, ebigere bya Rema, that was my big camera. Teyeyelusa naye nga wegambye. Tebalina birife emala buteekuba kopa gaalo era aveemu nga wano abagole bonna bagendere mu kyalo wano wabaweeru n'ogamba atewa naye nga wonna apatiisewo bikopakopa gaalo n'omugamba munnange women kyovula banga olunaku lwabwe lutuuka tubawa essanyu kuba bakola bingi nnyo byonna nga babikolera ekintu eki fe. Nene mamani batuvuma. Many are dogs. Many are this. Omusajja de this. Biyo nana yega ebi batuuka ko. Bafa kufanti no omusajja alabi wakola chi. Wafana na. Nza basically randa bikilaburu unji Rema. Yes. Ama aji. Kajambo. Nenga kwa kawaiti keyonge de mama mara. Yongere otambulemu ku nsozi ne ba B2C. Yes. Yongererako ddala. Omuyimbi bamuyita Elijah etako wa Swangiza Avenue ne Baraka abo kati mbaina mu belief. Muyimbi wa Swangiza Avenue yomanyo omupya. Beba bajosobola tugobera kuba Nigeria. Beba josobolira ddala. Elijah. From Swangza Avenue. Ne Baraka na ya nyimbi ya buchi. Burunji nyo. Sikulima. Aja tiyo umulaba burunji. Wa umulaba ya tifana nchitunule burunji. Umukaza ayingi za kasenti. Kazo wabana ababi ya teri dente ende. Biyo nabi umulabika kakasenti. Endabika. Naye as an artist ino kumaintaining a certain movie ino kuruana. Already asangi wango movie alileze Rema. Yes, kuba look at chosen Becky. Wizo twins that I think I know mwana. Which take here. Yes. Oh, ino kweka bano tobera ngo byo guteka mu body. Inayimbe banga na yeha. Ajiye. Ali kumasavu merere. Aliku masavu merere. Ichuli de Roma tiri. Yokubawe na Dubai na tiri ilamu. Rukutano na tiri ilamu. Alhamdulillahu rabbil alamin. Neba za katuonda nangi munangi. Nzani Dubai na nabanga abantu bali ku ichuli. Ichuli. Simanyi Miss Universe. Choka sate gedenti. Na genzo vaunga wanga ma Miss Universe yoyo nenga laida. Dora kutumira konyo timu MK mu Dubai. Netumira kukimu Ram. Bachariba angebo na. Abali awe Dubai. Petersoni soja. Wagwande. Mkwagala nyo mwana wa mama. Emikwano. Rajabu. Binasange Dubai. Chariba angeyampa kuna ukofira wa Gucci. Alhamdulillahu rabbil alamin. Mweba lukunda gomu kwano. Nchari nyumbi tuge Dubai. Yes. Hii dina zenaliko ngapa speech. A transformed teacher is better than anything else. And no one else. And nobody else still. Ichuli Aaron. Bampe rinye pia. Mu Dubai. Bali ita mutatina. Ama nche litegeza, please simplify for me.
henceforth ichuli mutatina ani ichuli mutatina bamperinya bamperinya eri mukikaye mukikatuuka bangamba yegwe mutatina omusajja yagenda myaka akulira abasubuzi bakago yangamba ichuli yegwe mutatina nesimanje kitegeza na yenga since nze we bampa buli kirabo mba nacho bino bikoma abantu babivumi ne bino birabo byange nze sisula birabo bino byonna birabo bakazi babimpa buli muntu nampa this is I can't do ma erinya lyange pya bampita ichuli mutatina amanye chintu mutatina chekitegeza please simplify for me.